Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya, wabula obulamu bunyuma bulamu. Ago ge mazima. Wuliriza, nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu. Gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo. Byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige. Olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather. Kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne teknologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwanga tto. Yoshtech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application. Olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo. Bano babinoonya ne babikomyawo. Oba kyewandiise data recovery. Tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu technology era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne teknologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Alright, mbabuuzaako mwenna abeekumirako mu kutugunira gwa Unique Media nti mwasuze mutya, mwasibye mutya okusinziira ku time gy'oba olabirako video eno. Abamu oyinza ogiraba mu biseera nga oba bukedde oba nga buzibye. Tukwebaza channels nyingi ku YouTube naye osigala nga oli ku Unique Media naddala ng'eyogera ku byawa Katonda. Ebyo Katonda tebateera abantu byagala. So tukwebaza ng'obeera nga kwoli era n'obeera nga oli ready okulaba bye tuleeta. Samike ng'emannya gange. Roland Seruyima ku kamera yaterobaako naye taliiwo. Yalina gye yalaga. Ajja kudda tube nga tutambuza bulungi ekintu. Mwenna abampereza ku zi message nga mungayidinga here and there tubeebaliza ddala kubanga kituyambako ku becoming a better channel. Jala kutandika program na olwaleero nga mbagamba nti ensi tuli bagenyi. So nsaba gwandaba maama taata muganda wange mukwano gwange leka tugibeereko nga abagenyi. Oba ntegerekeka leka tugibeereko nga abagenyi. Manyi bw'okyala ew'omuntu tugeze nkyadde wa mukwano gwange nandi mugenyi byenkolera ewange olumu ewoono nyiiza obutabikolerayo kubamba mmanye essaawa yonna nkola ki ngenda. So tulekeraawo okweyisa ku nsi nga abagendo ng'ewaffe nga weewaffe. Kuno ku nsi tugenda kukeera ku makya nga nze Sami gwendi ku seeti wano naye omwami ono gwandaba nga amazima Katonda mu ggulu tetuliiwo.
naye ng'ensi yo ekyagenda ddwa mu maaso. So oyo gw'owalana gw'olemesa omulimu gw'oyinako ekibeera tekyetaagisa. Ensi leka tugibeereko ng'abagenyi abagenda okusiibula essaawa yonna. Kale JS balina nsanawo banoonyeko gw'alinamu obuzibu obukutawaanya, olinamu ulcers, olinamu pressure, olinamu ebikutawaanya ng'omusajja, olinamu ebikutawaanya ng'omukyala, skin yasiikuuka, embalabe biki, genda babeera akazigo ke bakuwa kajja kutereeza olabike bulungi. Lekera awo okubeera ng'ate osiiwuuka busiiwuusi n'obeera nga manyi tulina ekizibu mu abalokole mulowooza nti ekiraga obulokole kwe kusiiwuuka. Nedda, weefeeko obeere ng'olabika bulungi, obulamu butambule bulungi. Banoonye omwezi ennamba eziri mu kalango kaabwe. Then tulina Yoshtek ye akola ku bintu bya kompyuta, gw'alinamu ebikutawaanya, datawo yabuze, olina website gy'oyagala okuzimbira, olina app gy'oyagala okuzimbira, byonna ababeera bajja kuyambira nnyonyi ddala. Bali ku Lubaga Road awo ojja kubeera nga Yoshtek w'omusanga mukulu Joshua ojjaba omukubira mwogere, ajja banga kutereeza bulungi. Tulina Josam Battaka, oyagala bweru wa kibuga oba mu kibuga, abajja kubeera nga bakuyamba. Oyagala ddene, oyagala lyakulimirako, oyagala ttono, oyagala lyakuzimbako nnyumba, oyagala lyakulundirako, oyagala ki, byonna Josam bajja kubeera nga bakuyamba. Banoonyeeko, oyagala lyandagano, oyagala lyakyapa, bajja kubeera nga ate bakutaasiza ddala okubeera ng'ekizibu ekyo kiggwaawo. Leeta akasente obadde okokoze oba okokuŋŋaanyiza, bajja kuwa ettaka eritaliiko nkaayana ate obulamu bukunyumire. Kale ku set ndiko n'omwami kamuwa omukisa asooke yeeyanjule ababuuzeeko abalabi ba Unique Media mupya ku channel, then ate nnyanjule omulamu gwe tugenda okuba tutambulirako olunaku olwaleero. Sebo neyanza nnyo, neyanzeke mwami Sami. Mukama yebazibu. Amiina Sebo. Amanya gange nze mwami Mugisha Aled. Mugisha Aled. Mugisha. Nyankola bayita Mugisha naye abatoolo ba Mugisa. Goli mutoolo. Nziri musajja mutoolo. Gwe Mugisa. Mugisa. Abanyankole bamuyita Mugisha. Yes. Mugisa. Then abatoolo Mugisa. Yes, Mugisa Aled. Nvira Fort Portal. Yewaffe. Naye kati mbeera mu Kampala. Era mu city. Wenkolera emirimu gyange Kampala ne Mukono. Ebifo byange byenkoleramu. Amiina Sebo. Mwe mulaba ku ssente eyo? Tuziyiya. Tezirabika. Tuzikola mpola mpola. Tuzikola mpola mpola. Tuzigezesa Mukama nga ye mubezi waffe. So oli musajja mulokole? Musajja mulokole. Naye obulokole ntandise obufuula nnyo serious nnyo. Kuva mu myaka egye 28 210. Kitegeeza initially wali mulokole naye omulokole ow'essappe. Atabitwala serious. Sibitwala serious. Buuliza ku abo abantu. Abalabi n'abawuliriza mwenna aba Unique Media, nsanyuse nnyo okubeera ku mukutu guno. Omulundi gwange ogusoose kubeera mu media, naye nina ensonga endeese nnyo omukutu gw'Osami. Kuba mukutu nagulaba ku social media, nga ndaba mukutu gwa balokole, ate omulamu gwange gwa kirokole. Kati neŋŋamba kakwatagane naawe oyiseewo obubaka. Tuyiseewo obubaka. Omuntu ajja kufuna kyanayiga obubaka buno. Wetuli embwa simanyi kigibaddeko ereekaanaleekaana, omanyi muyinza okuleeta akajanja. Ate Sami wakoledde embwa ewaleekaana kasita mutuwulira. Embwa simanyi oba bagiggyeko emmere yaayo simanyi. Naye tujja tutambulirawo. Nga tunaba kugenda mu program njala bajjukiza era n'okubategeeza nti tugenda kukola charity mu December.
December tukola charity ffe gye tuliisizaamu abantu. Last year twaliisa abantu 100. This year twagala kuliisa abantu 200. Ye target yaffe. Buli muntu okuliisa tutegeeza ki? Tugenda into shopping ebintu. Sabuni, sukaali, chere n'ebirala. Ne tubiwa abo be tulowooza nti n'okufuna ekyokulya naddala mu biseera ebyo ebya festive season, lutalo tubawa bagende nabo bafuneko kye balya mu nnaku ezo. So buli muntu twamubalidde $50 kola ka shopping ke $50 ojja kubeera ng'ate kyemmanyi omuntu oyo omuyambi abeere nga musanyufu ayite mwezi ennaku nga musanyufu. So nebaza we nakyogerako luli nakafunayo abantu ndoza balinganga 3 abampadde ku ssente nga basonda ku ekyo. So naawe oba osobola okubaako kyoliisa oba yaliisayo bantu 10 oba 2 oba 2 oba 1 oba 5. Then osobola okubayo gwe naawe kati nga last year waliwo yatugamba ebya sabbuuni mubireke mujje wano mbawe sabbuuni gwe munaakozesa. Oyinza okuba gwe naawe oli eyo nga gwe olinayo obuwunga tutubugaana. Fact yatenze mbyagala nnyo ebyo okusinga okumpa ssente ngende engulo oli wabeera nga akirina neoŋŋamba bugambi Sami genda wano bakikuwe kijjako era nkituyamba naye nga twetaaga buto, buwunga, sukaali, muceere, sabbuuni n'ebirala. So twabaze $50. Nebaza abampadde ne nammwe gezaako bajjukiza obeera nga gy'oli nakitandise mangu lwa nsonga Okitoba waggwako ne November tuba tuyingidde December. So kyonna kyotuwa tujja kubeera nga ate tusiimira ddala. Ennamba ezo ziri ku screen tunoonyeeko tujja kubeera nga ate tukwasaganya. Date tetunagironda bulungi naye between 23rd ndowooza ne between 23rd ne 20th bwe tuyinza okikola. Tetujja ssuka nnaku ezo naye nga date bwe ngikonfaminga nja kubeera nga ate bategeeza mu vidiyo ezinaddako. Kale mukulu Mugisa bubaka ki bw'oyagala ottuwa? Kwa wanoonyezaako n'oŋŋamba Mukama akulumiriza buli kaseera akugamba lwaki oli mujeemu, lwaki tokola mirimu gyange. Kituufu nnyo ekyo. Waŋŋambye nako nti emirimu watuuka nga buli kyokola kifa. Kituufu. Then ne okukolesebwa kwakuwa okulaga nti wonaakola ebintu bye nagamba ndikuwa omukisa. Kituufu. So bubaka ki obwo? Olugendo lwange lwali bwe ruti. Nze nva Fort Portal mu siniya y'okuna vacation. Siniya for vacation. Vacation kujja e Kampala. Nga nze njagala kuddamu kusomera e Kampala kati. Some HSC. HSC e Kampala n'okweyongerayo. Kati ntuukira wakazi sister wange wamwita Beth. Ng'ali akolera Kabalagala naye abeera Bunga. Bunga. Yes. Kati nyumirwa nnyo ekifo ekyo. Kabalagala kirungi nga nina muganda wange awo amasanyu mangi. Kati ovudde mu kyalo ze Kampala. Kabalagala kye kimu ku bifo ndowooza ebiteebaka. Eri bagita Las Vegas. Las Vegas ye Kampala. Las Vegas ye Uganda. Kati nali muto around 22. Kati muzee wange nga ye abeera Kawempe. Taata wange abeera Kawempe yalina Mbakage. Naye natuukira wakazi sister wange. Kati mbaawo nvudde obutono myezi nga2. Muzee agamba anedda jangu ewaka jjukira wa muzee wange wali mundu okusooka okujja wa muzee wange Kampala. Nze nakulira ku sedi ya maama wange Fort Portal. 40. Kati waitobeera nko na muzee.
nali sibira nkona muzee wange. Okay. Yes. Naye wefuoti naye nali sibira nkona ye. Kati mzee angamba jangu bere waka. Ngende waka. Naye gende waka. Ntandika ebyange bya bulijjo manyira embeera ye Kawempe bwentyo. We mitinga ne baganda bange mulundo okusoka abasinga obungi nali mbawulira bulize naye gasipa. Tobamanyi. Sibamanyi sibalabangako. Nayo story ya lunaku lulala tujagikuwa. Mufule Mufule tujagifuna. So tufune eno. Then kati cousin sister wange omu ng'abeera Muyenga. Bamwita Martha Kayogera. Yali abeera n'oli Dan muganda we. Kati Dan n'afuna omulimu e Juba. Morocco. Bawa Kayogera yali akola ne Rocco construction. Kati nangamba aledi bwoba uli waka nga tonaba kutandika kufuna kyokola lwaki tojja nokola ki netubeera wamu Dani wembadde embeera naye agenze kolere Juba jangu tubeereko wamu wano ng'onyamba emirimu y'ewaka nga kusaawa kule emirimu gy'ewaka gyasi oli wa muzeeyi ngadi wa muzeeyi kati cousin akuyita cousin wange ayoga ne muzeeyi agamba ati buzibu ate mwana gwe muganda jangu abasobola kubeera naye jangu obeere naye mutwalo obeere naye ngangenda Muyenga kati Muyenga tandika okukola emirimu gya bulijjo bawo yali muzungu nga bintu byangu mashini zezikola nga sina kyamaanyi kiri awo naye ng'obulamu bulungi gwo obwa Muyenga ng'obulamu bulungi nnyo so nzijukira bulungi lwali lunaku lwa Friday eyo twali Beth kazini wange yali azze kukyala ewaka kati nga mbeera naye nga Martha balina amayumba gaabwe gali nga wali like kumpi naye zino quarters kati nfe nga tubeera mu quarters kati Beth nangamba jangu tugende wamwewa ekitintale gyeyali abeera yali alina ebintu byagala kujjayo tugenda ne Beth ekitintale kati tukomawo ekiro ssaawa nga 6 gwa kiro kati nyingira obuliri nga ngenda kwebaka naye nze neebaka ku buliri ye nga alina watadde wali omufaliso agenda kwebaka naye akyadde then empulira ng'omusu omuliro naye na bidcover gye nali neebika naye nga ntini ya layers n'entini bwe nayingira mu buliri bwentyo nempulira omuliro mungi jjukira nze nali sirwala musujja nali sirwalako musujja ekiri awo kuva mu buto nga sirwala lwala ebyo kati kumbe nalina omusujja kati nze nga ndowooza fatigue eno gye nali nkolakolamu emirimu kati nga ndina mu nyumba obukirida bwange bwa diclofenac nga bwentera nnyo okozesa bwempulira mu kapayini nga mmira self medication yes kati nga Beth angamba waba owulira omuliro bwiza wa musujja ngamba nze Beth sitera nnyo okulwala musujja ntwala ebbanga sirwala musujja sibulwala kumbaza ebbanga agamba situka tugende mu ddwaliro ekiro tuli musawa nga 7 mugamba tunagenda enkya kaneebaka tujja kugenda ki enkya naye nga mugamba Beth ndinga ali mutanuulu omuliro nga mungi nagamba tugende mu ddwaliro negamba nedda twebake tujja kugenda enkya ku makya neebaka obwo bwe budde bwe nasembayo okutegeera nze muriyo sense nze okutegeera bwe nasembayo okutegeera obwo kati nalina rotini yange nga ku makya bwe nzukuka ngenda wa Martha waggulu nendaba sports ku Sky TV nga ndaba sports yezo Sky Sports nga ndaba sports nga nzaagala nnyo kati nzukuka ku makya ngenda ne Beth ebyo Beth yali abinyumiza naye nze gasitegeera saabimanya nengeri gye nagenda mu Martha ebyo banyumiza sorry ngenda mu Martha TV nteekako TV Sky Sports ndaba kati ngenda mu kiyungu ng'okunywa amazzi kati nkwate glass simanyi oba amazzi nali ngatadde mu glaasi kati nga ntadde ku mwanywa onywe naye ng'eglaasi eri empty temuli kantu kati Martha ajja ayingira mu kiyungu ansanga eglaasi ngitadde ku mumwa oli mu kunywa naye temuli kantu temuli mazzi kati ayita Beth jangu olabe Aledi ali anywa
naye glass temuli mazzi. Omwana alinamu ekizibu ky'omutwe kiki? Agasse. Odwala olina okuzuula ogasse. Kati Bethi ng'amugamba aledde ekiro yangambye alina omwama omusujja ng'awulira nga omuliro. Nagamba guyinza waba omusujja kati. Kati banzirusa okuntwala mu ddwaliro. Kati tulina kazesesa waffe. Bagamba tewabanyega. Saanyega nze. Bowe bagamba. Wala nati lwaki mbuuza bowe bagamba. Nasuka gukate olutubitegeera. Nali ebyo sibitegeera. Baba ikugamba bugamba. Bangamba. Kati nina kazino waffe bamwita Doreen Mwesige. Pastor Solomon Mwesige ye bbaawe. Ono kazino waffe. Alina eddwaliro mu kitunzi balita Life Link Health Medical Center. Life Link Medical Center. Mayumba gono mukyala. Ono mukyala Betkamya. Wa Betkamya mu kitunzi. Baina church wansi mu kitunzi yawo naye waggulu bebabeera. Waliwo eddwaliro wali eddwaliro. Life Link Medical Center. Kati bagamba ndidde tumutwala wa Doreen. Kati bakubya Doreen. Doreen agamba mulete ku ddwaliro. Batuusaayo. Okutuusaayo badokita abaaliwo abasale bagamba nedda kino kisuse tetujja musobola wano mumutwala e Mengo. Banzirusa bantwala Mengo. Kati bantuuse e Mengo ngaawo nze sina kyemanyi. Mengo batandika kunkolako emirimu. Batandika kunkolako musaayi mazzi buli kimu. Kati wayitawo obudde bwentajja kugamba sibumanyi sibujjukira. Kati amaaso gakomawo nali siraba nali kati ndinga omuntu ava mutulu. Otandika olaba. Ndaba bwenti naye nga ndaba abantu mu distance nga ndaba abantu siba nyizo okulaba naye omanyi nti ono ye Sami naye nga nkulaba mu distance bwenti nga kuzuuminga. Focusing ate. So lindako Aled. Kyenjagala osooka omumanyi. Wano eweebaka ng'oli mutulo. Omusujja owulira omuliro. Yes. Ogamba okeera ku makya. Ogenda mu Sky olabe Sky Sports nga routine wagikola. Yes. Kyenjagala obuuza. Igwe ebyo tobijjukira. Sibijjukira. Sina kyezijjukirako n'eki. Ogenda mbu ofuna amazzi ne oteeka ku mwango onywa giraasi etali nkalu. Sikijjukire. Tokijjukira. Yes. So gwe oddamu okubeera nga alaba oba nga asobola olaba nti kati kino ono mulaba ye gundi ye Beth ono ye gundi Doreen ono ye gundi nga oli mu ddwaliro. Ndi mu ddwaliro. Kati nga ndaba kazini wange bamwita Ivan. Ivan Muweza Ivan. Ne sister wange bamwita Belva. Nga byendaba bali ku kitanda kwe. Kati nga ndaba amacupa bakutaddeko amacupa. Nga nyina ndi kuki ku cannulas. Naye nga soogera. Ndaba balabi naye soogera. Olaba kulabye nti olaba. Ndaba. Kati kazini wange Ivan ng'agamba nze kansooke nkola eki ngende. Kati nga njagala kwogera naye nga tosobola. Nga sisobola kwogera. Naye ate nga mulaba agenda. Kati nga ngezaako kugamba kumuyita oba kumugamba nti togenda. Lindako nyina kyengugamba. Nga ndina waga tuli nnyo close. Ivan ye muntu ali nnyo close nange. Kati nga njagala kwogera naye nga sisobola. Kati awo nga mpulira obusungu bungi. Njagala kwogera n'omuntu sisobola kwogera naye ate nga agenda. Kati awo nenziramu. What do you mean oddamu? Nenziramu n'okomawo otegeera. Nenziramu saddamu kuddamu kutegeera. Kati muzee wange aŋŋamba Mulago nayo ne bagamba nedda omwana agenda tufaako. Tumurefaringa Mulago. Wasooka ku Life Link.
Lifelink bagamba tebajja kusobola bakutwala Emmengo kayina Emmengo bakugamba tujja musobola kati ate ne bangamba Emmengo kuva Emmengo nali mukoma ngenze mukoma completely kati banteeka mu ambulance yawo bantwala Mulago okuntuuse Mulago wano ku emergency webatuusiza abalwadde naki nga ndi bubi nnyo kati Musumba Solomon Mwesige waali Dorine waali Muzeeyi waali baganda bange bali awo batidde balabange kola ki ekyo kiri automatic ngenda ogenda mu bintu byotategeera yes omwana abadde oke bulungi nali bulungi sijja kugamba n'olwo lunaku ngambye paka kubanga awo paka zaawo nga mukaaga gwa kiro balagetinga that cautious so ne banyanguyako Mulago bakola omulimu omunene kubanga ezo stories nzifunanga amaze okuva ne mukoma wenataka okuwulira nga boogera naye kati tugende mukoma wenyini wenatandika kati nga ebyali awo tobimanyi sina kyemanyi okujjako ntandika okufuna ekifaananyi ekirala nga neebase nga neevaamu nze nga neebase kitanda bwenti nga neevaamu nga ndaba ng'ebire bindi kumpi nga ngenda bwenti mu bbanga ndinga omuntu ali mu flying kati naye message gyerayina so weerabanga ogenda naye ng'olaba omubiri ogulese wansi nga nvaamu message gyenina kazi sister wange oli gwe nali mbeera Martha nga ntuma Aledi genda onoonyeze artist akuba ebifaananyi owaayi ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba Yosam Properties bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala oyagala lya kyapa oba lya ndagaano oyagala lyakulimirako oba lyakulundirako naawe ayagala ery'okuzimba basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council bakubire ku ssimu 0748533 sikutegedde Martha atumanzi wa mukoma gy'olimu yes ekifaananyi kyolaba story kati ginefuna nga bw'oba oli mu kirooto ololaga ekirooto kati nga Martha ngamba genda onoonyeze artist akuba ebifaananyi bino biportrait n'ebibumbe abumbe ebibumbe mwetaaga ojje naye kati bwe navaamu nti nisanga nga ndi mu kibuga ninga waliwo ennyumba ennungi eri wanti eryokka waliwo ebifaananyi ennyumba yali mu style za French style zino French modern styles nga ebifaananyi biri awo nga bw'olaba omuntu bwakuba ebifaananyi n'abiteeka awo bwati display n'ebibumbe biri byokka nga ndaba omwami mugamba sister wange antumye ayagala ogende waka omukubira ebifaananyi bino byoli mu kwogera kati byolaba eno ffe abakuliko mu ddwaliro tulaba oli mu koma yes kati gwe oli mu kunyumya byoli mu kulaba mu koma yes kati nga mugamba gendayo nagamba gendayo nemubuuza sigenda kuwa address gy'olina okulaga nagamba nedda nze manyiyo ngamba nze nga gyembeera nga sikulabanga nagamba nedda bukati ekikulu kasi tomaze kumugamba nti oyagala omuntu waki akuba ebifaananyi nze ngenda kujja mbikuba ebifaananyi bwe kati obutumwa obutuukizza kati nze nga ngamba kale bwe mba maze okukola ki mu budde kati kagula ekikaneyo kati zijjukira nti nina mukwano wawe mwita mansioni kitegeera ngamba kangere ndabe ku mansion kati nga ntambula ku streets
streets nga nungi ekibuga nga kirungi kiyonjo kine ebimuli kina amataala nga si kyekyaffe si ekyaffe nga ne mu kibuga kinene n'ekibuga kiri kyali nga kibeera kikyuka buli kaze kalazi nga zikyuka n'amataala naki kati nga ntambula ku kibuga kati nga ng'omuntu okwebuuza n'okwewuunya kino nga kirungi nnyo ate nga nyimirira nga ndaba naye ekibuga temuli bantu kiri empty naye nga kirungi nnyo oli ebifaananyi wamusanga mu kibuga ekyo namusanga ennyumba ye yali isolated yokka kati bwe ntandika okutambula nzija mu kibuga kati ni ku streets z'ekibuga ntambula kati nga buli kimu kyendaba nkyewunya bwewunya kino nga kirungi nnyo ate nga kino nga kirungi nnyo ate nga bino ebimuli birungi ate nga n'amataala nga malungi nnyo nga buli kimu kyewunya naye ngenda wa mukwano wange mashoni kati ntuuka wa mashoni ndinnya waggulu I remember very well ennyumba yali ya 3-storied kati ndinnya esooka ndinnya eyokubiri ng'alina studio mu kisenge studio ya music agamba ye mwalimu n'abantu abalala nga basatu agamba ye otuuse oze nimugamba ye nzize okulabako kati ono omukwano gwo yani Mashon mu bulamu buno obwa bulijjo era wali omulina so kyajjira mu kirooto I mean mu bye wali olaba nga oli mu koma binali ndaba ng'olina mukwano gwo bamuyita Mashon kati angamba nina beat gye nkola tulina beat wano tusanze tulina beat gye tukola tuyigatta tuyiya so ogiwulire ampa headsets zikola ki obeeko nyambala kubanga nze ne muntu wa music nnyo njagala nnyo music kati nga nteekamu naye mugamba mpulira ennyonta tulina amazzi g'okunywa kati ayita oliwo obudaala obulinnya waggulu ayita sister we amugamba leeta amazzi sister wagamba nedda wano tetulina glass tulina kapayipo kava waggulu nga ndaba kapayipo kava mu kisenge bwe kati nga kajja bwe kati kakkirira bwetu nti okwata akapayipo ako kokola ki kuonywireko kati njira bwentu nga era kapayipo okunywa ng'amazzi tegajja ngamba masho naawe tulina amazzi nangamba nti amazzi kati kiraka amazzi gakuze ki gagenze ngamba kanfulumemu wano nya amazzi kule ki nzije kati nfuluma nzira ku street ntambula naye nga street zo makula nga nungi kibuga nga kirungi ntambula nga siraba ki tolaba ojja amazzi siraba wenzija amazzi kati ndaba mmotoka nga ziri ku taxi z'i Kampala njikuwa omukono eyimirira nga mulimu abantu okujjako edda by'omu maaso katalina terina bantu ntuula mu maaso nzijuzaawo tugenda motoka egenda kati bwe ntuuka ngamba nti wano wengenda kuviiramu naye sina ssente mu masawo ali sina ssente naye ndinye taxi sina ssente kati mba ndya mpulira eddoboozi nga liva mu taxi mabega ng'oli agamba I have paid for that man who is seated in the front seat eddoboozi nga ndiwulira liva mu taxi mabega kati ngamba kati nkyuka bwe nti okutundi ani ansasulidde okumwebaza kutula bwe nti mu taxi temuli muntu ngamba ye bantu bavuddemu motoka we parking de wala abantu bavuddemu dda kati nfuluma bwe nti sina muntu gwendaba teri muntu ali bweru ngamba ye kijja kitya nga taxi nga nkalu ate nga teri muntu ate abantu oli yansasulidde yangambe yansasulidde ate ne mu kuyingira yabadde abantu mwebali ngamba kijja kitya kino si kituufu kati kisigala nga ndeebuuza emmotoka etalimu muntu ate ani yayogedde ngamba ennyonta ngende bubi gamba kantambule kati ntuuka mu kifo nga waliwo ng'emikolo nga bw'olaba gardens waliwo emikolo nga ndaba amataala gano amataala gabateeka ku mikolo nga disco lights ezo
ngamba wano waba waliwo omukolo waliwo amazzi kati nzija ntuka ku gate nsangawo abantu bayimiridde bagamba njagala kuyingira mu kifo kino bangamba olina reservation bagamba siina bagamba tosobola kuyingira mu kifo kino nga tolina reservation munjogere nnyangu toyinaawo toyina kaadi tosobola yingira ngamba yiye nyonti enuma ngamba yiye kyekyo toyinaawo kaadi kati gamba bano abantu nga tebanakisa jasi okwagala bwagazi okunywa amazzi nebangana n'okuyingira baganya okuwa kati nkontinua ntambula on the same side the left side still nsangawo ekifo ekirala like ne distance like nga distance sinene nsangawo ekifo ekirala ngamba bali banganye bano bajja kunzikiriza nzija tuka ku gate teri muntu nyingira munda sanga abantu batudde abantu batudde tables weziri tables bulungi n'ebyokunywa byonna we biri ku table waliwo omukyala ali atudde awo ayambadde white atudde bwatyo ze nzija nentuula wano bwiti naye kati nga sobola kukwata ku kyokunywa kino nekijjawo oli nga tayogera atudde wali tayogera wagezaako okwagala okikwata nga tosobola nga sobola kikwata ebyokunywa bwe biri mbera baawo n'amazzi weegali mu boto naye nga sobola gakwata kati nimbaawo nentuula nengamba nga neebuuza bana abantu beno tebanakisa unanda abantu dda wano takimanyi nti enyonti enduma tasobola kumpa ku mazzi nenywako tewamugamba ate namugamba nga sobola mugamba kati nengamba ate wali onyigira bwereere nengamba bana abantu beno bakodo omuntu omugenyi azze ffe waffe omugenyi bwajja bwati omwaniriza kyoyina kyosooka okumuwa ekiri kati nengamba omuntu nze ntudde ono ali wano naye atudde wano tayogedde nange talina kyaŋambye ate n'ebyokunywa weebiri ndaba tabinywa nobinywa ate nze sisobola binywa nempulira obusungu nenvaawo nengamba kangende bano gyaka tebanjagadde bwagazi kati ntambula nagenda tambula nga ntambula nesanga nfulumidde ku mwalo waliwo amaato gapaakinze amaato gali amakaddekadde kati gapaakinze awo nengamba wano akyangu gano amazzi gagano ngenda kukola ki kunywa kati nsika mu mpale bweti nyingira amazzi ngamba nedda sigenda kunywera wano kanyingire munda wali nkube genanywa amalungi nali nakamala kuba bwenti bulungi ngenda kunywa olutalo waliwo abami bali ku maato wano nga bekasuka mu mazzi waliwo ngenda kunywera wano amazzi ge nga bekasuka ki mu mazzi kati ngengamba banna ate ne wano nawo wembadde nfunya ag'obwerera okunywa nabo bagandemesezza nvaawo nawo tewanywa saanywa kati ntambula ng'obudde nga bwakiddedde ngamba ndaba n'obudde bugenze ate kati nina okudda ewaka kati kantambule nzire ewaka bwe nanywa amazzi gano kati nga nsalikiriza ngenda ndaba ebifo birungi ekifo kirungi nnyo kati obudde nga ndaba buli wagguluggulu awo mu kutambula okungi gwetambudde nga ndaba budde butanze oba nga bwala waggulu kati ekizampo gye nja kukuwa olaba nga kuleerwe mu kibuga kati yitamu ng'ofuluma olaba akakuba akafuluma waggulu kati ng'ovudde kuleerwe nga weŋŋamba nti amazzi wegaali kati nga ndinnya tambula ndinnya kubaga nalabawo ng'akasozisozi kati nga nzija sedinga za Sheraton eno waggulu kati bwe ntuuka awo nga ndaba ekikomera kina amataala mangi gaaka
naye kiri transparent nga bw'olaba gate eri ng'osobola ekiri munda ekiri munda kati nga ndaba ekikomera kirungi bakizimba bulungi obumu bwa black bwina bukoleddwamu nga gold waggulu awo ku top bwa gold naye n'amataala gonna gaaka bulungi kati nzija nga ntambulira ku kaguudi k'ekikomera ako kati nga neebuuza ani yazimba ekikomera bwe kiti ekirungi nga temuli nnyumba. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.